Abasawo abalongoosa omutima mu ddwaliro emulago okusaba gavumenti okwongera ku bintu ebikozesebwa mu kulongoosa kidiridde omuwendo gw'abalwadde b'emitima okweyongera so ng'ebikozesebwa bitono. Abasawo bagamba nti kati omulwadde okulongoosebwa kyetaagisa obukadde 13 ate abantu ze batalina ekireeseewo okutya nti omulimu gw'okulongoosa emitima gavumenti gwe yeeyama okutuukiriza okutumbula embeera y'obulamu mu ggwanga gwandibazitoowerera. We have issues of supplies. As we talk, we have challenges of budget support to this institution. The budget for running the operating heart, the open heart surgery plus the cath lab procedures is not yet there. We only hope this next financial year is when we shall get the first support. Wakati mu basawo okusoberwa bafunye abazira kisaba bayambyeko okukola ku mujjuzo gw'abalwadde okuva mu nsi ya America, India ne Canada kyokka eky'ennaku nga nabo bakumaluna ku lwanca. They have come with some sundries and some consumables, which are equated to almost $30,000, which will help the next 12 patients, and some reserve may help more patients. Mungeri ye Mustafa semakula apocheza muddwalire mulago lw'ekirwadde ky'ensigo alaajanye abazira kisoko muddukira n'ensimbi atwaliwe India okulongoosebwa. Semakula asangiddwa ne nnyina Hajat Hawa Namfuka agamba nti ku kitanda emulago yasibwa ku kyuma nga kimutwalako 75,000 buli wiiki naye nga kati ensimbi zimuweddeko ate ng'ali mu bulumi. Alina obuyambi buyise ku ssimu zino wammanga. Ate atwine Dick ow'emyaka 27 abeera ne nnyina Kawempe Lugoba ng'alina ekirwadde ky'okugongobala asabye abalabi ba Bukedde TV abamanyi obulwadde buno bamudduukirire. Agamba nti obulwadde bwatandikira ku ngalo ng'asoma siniya ey'okutaano wabula ne gye buli kati abasawo abazungu baalemwa okuzuula kwe bwava. Ali mulungi nga ndi mulamu bulungi ne ntandika ne kyereeta kyokka at this extent. Mu kiseera kino talina kyasobola kukola nga kati ayagala kutwalibwa bweru wa ggwanga oba oliawo abasawo baayo bandiraba ekimuluma. Asaba alina obuyambi abuyise ku ssimu zino wammanga. Ndowooza bwe nfunako ku ssente ne ziwera sobola kweyongerayo mu ba dokita z'abakulu.